eyakuweereza linki okuyingira mu BLQ. Oyo yennyini ye suspect yasooka gw'oba otwala ku poliisi. Amanya nze promoter Tamale, tuli ku nsonga za BLQ eziri mu ggwanga akagere kabayuziza bannayuganda. Muganda wange nkulamusiza. Kale ssebo. Nange nkulamusiza ssebo. Oli mu biwundu bya BLQ? Ndi mu biwundu nyiga. Ndi mu biwundu nyiga, sina kyakola kirala. Kama wange nkulamusiza baba. Yesebo, nange nsensu kusanga. Mula mu kamera. Yesebo. Abantu laba? Yesebo. BLQ? Yesebo. Yabawa assurance ki? Tutandikire ku nsonga bannange. BLQ yo. Yatulese mu biwundu mbigo, yatulese tusize ebisoto. Naye Uganda bwetyo bwetambula. Bwetyo bwetambula tujja natuweleza kano gira bwebityo. Naye nga gw'ogamba nga ye gw'ogamba nti no bwe yakuweleza link. Nze yampeereza link waali. Waali. Otwala ku poliisi. Muganda wange. Bakubba batya ojoininga otya mu bufunze. Kakati ng'oli bwagambye yakuweereza link. Wadde nange namujo yiningisa talina kunnenya kuba nange nyina ere yanyingiza okitegeera mu kuyingira nyina omukyala yansomeramu nangamba kiri bwe kiti ne bwe kiti kifuna kiralu teri rose kyeki ekyo kyokka kyokka kyesa kyekyasinga tuleetera obuzibu kuba bajja ne bakusomesa ne bakugamba wano betting naye teri rose oteeka ko app oteeka mu username byonna byonna n'omala bikola n'ogulawo n'oyingira sente ezo bw'oziteeka ko magoba gokagege yongerako gwe kyokola kusiba mipira kati mukusoka emipira ya jinsi biranga kubana lisi bimanyi kera kumacha sawa nya na kusibira waliyo mpira oguliye mipira timu bato zimanyi kubana fite tuziwuliyangako waliyo mpira oguliyo mwali mula batimu ezonga zisamba oba ate tuziraba tola ba just kapira kajanga obwe kati neketolola nolaba anti waliyo timu bweti versus bweti noko nako nonyiga oro nosiba okitegeera olongo nyiga sente zonna ezonna osiba bobo yagadde bakuteerawo bakuwa option oyinza oteeka muti ku 10 lya nyinako njagala nsibeke emitwalo etaano kati nze mukayingira natandika n'emitwalo gyangeji etaano nagendo kaza nnyo katambuza tambuza wiki wiki bweggwako nga nyinako emitwalo gyange gyali nga 15 munaku musanvu zokka munaku musanvu kanzije owai yeso apo chi obo apo obo wali wakulira koko obo wali wafuna ko wali kubakola koko kanu BLQ nga ngoje ko BLQ wali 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 obulala bu kaku wale mitwale 5 nga kagala mwenda okichege amagoba na yibu ya masimu bo wenyine baba baginda bubba ba maleo kuwato so kuola mitwale 5 ngo ogenda kuza mwenda atabo ezo nokuba masimu masimu gasuka abantu bojja bomenye mitima we bale nyo bwe nyine babuleta ne babukusiga one agamba twa kudachike iyo arusi wasukuzanga twalinamu okichege ne bakuwa we bale nyo ati ne bamara ne bakubira amasimu banga bakuola nga bakukaka obusente babubanje mpola mpola ge mazima mukama wa kakatu BLQ otuko otya security yo oyokoteka ko sente zo okakaso otya ndi sente zangu wano nti kwano zisobola okuvira iyo anti kakati yanyingiza yandagera nansomesa bulungi bwanyingiza waliwo wokona waliwo top up top up awo sente zo wezivirayo kwa account noteka mpini code nezijja nezigenda wali available balance kati ngawo security anti kati otaddeko gwe mu mutima mulingo teka yo sente zo bumuchi waliwo linanti wano tebasobola kunziba obuvumu bwenakozesa nange nabujja kuyanteka yo ngera nange benateka yo bwenabala ko obuvumu obwo nange nabujja kuyanteka yo nti asoka nakulaga nti sente zivayo okitegeera kuba yasoka najjako yangamba ngenda kujjayo najjayo emitwalo gaali abiri mu mukaaga nga nziraba ningamba kakati mabanga ki ya zaali ko nazindaga nga kwezili nandaga na balance nanga kakati koza akakodyo ke batukole nnyo nti bobojjayo sente zino okumala 24 hours oba 28 oba 24 hours 70 hours awo bwe watyo naye nga bojjayo leero kati nga kati ziba zivayo ncha kumacha kati era yakola with the dress away enkera yakera bukezi na ngamba kati zizino zisse ku account balance waipo apo obawola sente yes sir nabo bokola che chimu obusasulo otya obusasulo nawe nazo ito oyito okulwa kwandi bo mukisa gwe tuina
bobo nyini. Tuwalizo soka kuteka yo, bobo kuwa buwe. Togama ntitopi nga oteke yo. Ni heche buwe ina abantu bugenda baku tuwe miti mabukende za masimu. Checho. Uwe wala yoko. Tuwabwe wala koko. Nangako wabwe wala koko. Yes, sebo. Bampa yo kuminevili. Wabusasula. Wabusasula. Wabusasula kwa neyela tibuwa wagile. Mwe itanu wewe. Niyebu kubama simu buja kutula abantu. Boche imbula bula. Wonga bo. Wana ababa libi baba. Katiba na yugana bagenda kwenu nuya mububari. Kira ubuzi unga zunga kwa kukumasimu gaba. Nunga abantu wa njale yebaluma. Zekwami. Bana yugana tiba ina seni. Bo apu obo. Na ye. Chenja galo kusemba yinu chengama. Nti omami inga onu bamu ba. Yasoko kumbu uliachi. Apu ye. Ebiero chio. Zenente kaya kakade kani. Mubuze nti akakade kanga agenda kampu kuba wali akampe ngabwe nayo gadde mukusoka yakuweereza link okujoininga BLQ gobota nikirako suspect sebo sente za munaka kadde kwa muweereza link kakati ekitufu cho kiri nti ndi suspect naye nange era nyina yo ba suspect bentu nulide kakati oli suspect kuona tena waliwo suspect nange mbaina kakati bwe nabera suspect Obwa suspect bui nzo buta kwa mafenatu nzo fuka ba suspect. Mm. So nze shemba densa bo mkulo ya kakane. Mm. Bino obiraba. Mm. Kano kavude wo. Anti wane Uganda wo. Obo vamo chino. Mm. Obo chizibu. Mm. Nga ato tunulira chizibu chila lana chongo ochani rizo chitegira. Minabu apu blabu wagenze muko. Kati agume wetufu na haka pia nga tui ingira. Kano ate kau kagenze katu kubie kawe de. Ochitegira. Mm. Wetufu na haka pia nga tui ingira. Kino kyoto ina kigumira nti kyabaddewo kyabaddewo. Owa yakakadde akakadde ako. Omukulu akakadde kange ngeri gye kagenze. Sikyasobola kudda mu bintu bya kisiru webi. Apo obukwewolo n'obusasula. Bwapo. Bobo apo aba ngeri gye bugira bonabo akusasula mpola mpola. Solo okusasula naye akasimu ke kasusse. Bobo banga bakola kye bamanyi nti oyina. Gomuntu soko linde. Oli wa bakuwoze lwakiru omulindo kubirese. Anti obisere bisinga gwowoze gwotalambudde. Gwotakoze eki. Lwacho mukubira amasimu wegatyo tumaina kyakola kakati tugogo na gonna na eno yogera bwotyo abana Uganda bana owai kakati BLQ ese zikwateka yo sente ku BLQ chichi cho subira cho sobolo kola nga bakubye kubanga sente bazitutte ekyo kimu ekyo kubiri tumanyi wezivayo zitia ogenda ku polisi ogenda ku wabo ogenda kola kyo nedda polisi yawo na wonjwa mu ekitibwa Polisi ye Uganda, oino genda nebi ntu ebi mala, obujuli zopala, netaandiko musango go. Nebi ebi ntu bino betuwa de tuwali ya mchiku hapo. Te wali ngabu watani se wali nze, nchachu de medeko. Eya kutuwala, eya kuweleza ringi, goino kolachi. Kwata. Yes, Sigenda kuogera byantanantana ngoli, eya gamba nti ekizinga cha zizinga zinga, chizingi duako, abazira bazimula. Obo uli yao sigenda kuyisa chilo chitu walomu naku. Nze promota tamala baletila ensonga zino. Eziku hata alie yokubuli kumuna Uganda. Nja kusamwe na abatulaba. National Gaming Boards Authority. Apwenu ya hita wokubanga etu kwa okubaba na Uganda. Bilioni nga namba. Okubanga etambuzi wa kushosho media ku apps nga zino. Nga National Gaming Boards Authority tulina omu singo. Amateka ga Uganda kampane yonna amateka ga Uganda kampane yonna ya betting webanga eze okubako okugulawo kampane etekawo obukadde rukaga mu cash nti ni case kampane eno webanga eremereddwa bakwata kwezo sente ekibuzo ekiriwo apo eno bagenze okukikola nga security eki eriwo government ya Uganda Bina byonna byabaddewo nga muli kuki. Nze omuweerezaawo. Nja kuba nkomawo olundi.